Oluyimba ndowooza obubaka bwalwe balina okwetegereza kubanga ekirufuula ensonga nti be lulimu bituufu bw'otunuulira manifesto His Excellency gye yatuwa bwe yali ajja mu buyinza yatuwa ensonga zaali 10 points program omwali okukuuma abantu n'ebyabwe efuga bbi ebyenfuna naki neero oba obitunuulira byonna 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 bitandisa ate okudda gye byali n'okusinga we byali bibi okusinga ne we byali kubanga mu biseera we yajjira omuwendo gwa ssente gwali gusinga obunene zaabanga 15 leero tulina ka 5 kitegeeza nti inflation eri times 10 n'olwekyo kyampaliriza okuyiya oluyimba lwe bayita bizzeemu era ebintu bingi nnyo ebikyuse ebitali birungi His Excellency yali badde yeetunulamu n'addamu n'atereeza ebintu neba birungi okusinga ate bwe byali so si bibi okusinga bwe byali esebo emiramwa gye tuyiyaako gye gyawukana omuyimbi osobola okuyimba ku miramwa egy'enjawulo oyinza okuyimba ku laavu oyinza okuyimba ku byenfuna oyinza okuyimba ku byobufuzi oyinza okuyimba ku byeddiini naye simanyi lwaki oba ekituuka ku byobufuzi ng'ate bagamba kino okyeyingizaamu ebyobufuzi biva mu bantu ne bigenda mu bakulembeze n'abakulembeze bava mu bantu naye simanyi ate lwaki batuuka bye bagamba nti ate ebyo temubikoonako ekyo nsuubira si edemokulasiya era ndowooza ekintu ekyalibadde kiganyisa omuyimbi okuyimba kwalibadde oba kuwemula kwogera bigambo ebitajja mu bantu naye bw'aba ng'ayimba mazima siraba lwaki bamugaana okuyimba kubanga gwe tereeza kiri kyagamba nze batereeze butereeza nsonga ze nnyimbako siraba lwaki bangaana okuyimba gwe otegeerera nsonga ogitereeze kubanga omuntu bw'ogamba nti kino saagala kiwulira nga tegwe mukulembeze w'abantu siraba nti kituwa amakulu tujja kubiyimba paka lwanabawo enkyukakyuka era nalisabye bannayuganda buli omu asinzire waali buli omu aguma asinzire waali omulimi sinzirawo oli ogambe kino tekigenda bulungi omuyimbi sinzirawo oli ogambe kino tekigenda bulungi omulunzi sinzirawo oli ogambe kino tekigenda bulungi tobe eddagala batukuza ffu omusawo sinzirawo oli ffenna tunaagatta amaloboozi abatukulembera bajja kukyuka era bajja kukyusa naye nze nfuna omukisa olumu n'oyogerako nabo n'obagaa naye kino lwakitema kikola nti ekyo tokyogera ng'omukulembeze waali waakiri kyogere byetayagala biwule ekyo kikyamu nnyo omukulembeze alina okuwulira ensonga z'abantu bonna n'olwekyo buli omu asinzire waali kusobola okutuusa eddoboozi lye eri abakulembeze bakyuse mu nkola ku lw'obulungi bw'eggwanga saagala kubanga ayogera bubi naye simanyi kyennimba oluyimba nga bwe luli siraba kyennimba bwe ŋŋamba nti sente zinaabuuse zigudde nnyo ebbeeyi nga leero kikwetaagisa 38 okufuna ddoola emu so nga bwe yajjira ddoola yali 12 zaali teziwera kitegeeza sente zaffe zinaabuuse ki ebbeeyi bw'otunuulira ebyenjigiriza bigudde bw'otunuulira amalwaliro wano mulaba bye tukola baziyita kawash ng'oba waliwo omwana alwadde abasawo ne bagamba ali gindi naye tetujja muwa ddagala kubanga sente tewali naye nga ddagala siri eritaliwo ng'abasawo weebali eddwaliro weeriri eddagala weeriri naye nga bagamba tuwe kiki tuwe sente tumala kukola kawash ne tuziwa abasawo ne bagamba nti kati kebambusasudde kaakati sente eddagala likoze ki tulimuwadde olwaki twabaawo embeera nti munnayuganda baba alwadde nga talina sente basooke bamujjanjabe awone eitha bamubanje musasulire ng'awonye oba gavumenti emusasulire ng'amaze kuwona ebintu bwebyo byetwetaaga mu ggwanga lyaffe naye n'obeerawo ne bakulaga omwana ku tivi oba ku mpapula z'amawulire nga mulwadde nti naye abasawo baganye omuweddaga kuba tabawadde sente omuntu aliyagalirako ddi mu nsi ye kiki munnayuganda kyalifuna olw'okuba nti munnayuganda wano n'omugwira akusinga eddembe ebyo bana ebirina okukyuka emyaka 3 nga n'omugwira kyatusinze eddembe ffe tulibeerako wali ogamba nti wano ninga munnayuganda nga n'eddagala liwerere teri mulimu ensi ezibeerawo n'ogamba nti kale bwemba nga ndi mutuuze wansi eno nsobola okufuna eddagala ery'obwerere nsobola okufuna ekyokulya nsobola okufuna kino naye wano tewaliko osobola kufuna lwakuba munnansi ebintu birina okukyukamu twakulabye okusalwa enanga ogenza okuuza ku mukulembeze ate saga yemu yaliwo ekimuga n'ofunawo
chaliwo kuva mbafani. Sabachi tutebata na wakula wagoma baba gazi opanirizo mukulembeze. Ya kino omanyibwe tubanga tulaffe twagala okukulembera abantu. Tulina be tulina okubayigiriza. Totya nnyo nti abantu banaagamba batya. Gwo okulembera gw'obalaga ekiki? Ekitangaala. Eby'obukulembeze wano tebirina kuba bya mpalana. Wabula oyina okwogera ekituufu. Bwe kiba nti kikwetaagisa kusinkana Museveni omugambe ekituufu. Totyawadde tomuwagira genda okikole kigamba abantu. Kati awo ssaabadde nawamusanga walala. Nabadde ninakozesa mukisa we namusanze okusobola okumugamba ensonga z'abantu. Ekyokubiri nti sho yabadde ya Catherine. Catherine nyimba naye lwakuba ntwawukana mu nzikiriza y'ebyobufuzi. Mbiraba bulala naye abiraba bulala. Kati nabadde sina we mulekerera. Nabadde nina okugenda ne muyimbirako naye ate ne ngamba n'oli mukama we nti kino kikyamu kino kikyamu. Era Catherine nakati ndowooza tannadda ngulu. Kuba mulaba tuyimba naye era si yanjagala ennyo najja kuba bulungi. Ate lwaki saagi kimu? Bannange abantu bave ku nsonga abuli eyabadde awo tewali muntu yabadde ayinza kwogera kye nayogedde. Tewali muntu yabadde asobola kwesaddaaka. Nti abantu bangi mbalaba ne mu nkubo za paalamenti ng'ayogera nnyo nze era kino kibi kino kibi kyokka bw'asisinkana omukulembeze omulaba bali mu kuseka. Wona bali mukuseka naye nze obudde nabukozesezza n'enjogera bugezi nsonga. Teri muntu gw'osobola kukimako bbaasa ate n'omugamba ebyo. Tosobola. Nange obufumu wabujje wakubanga oli maaso ga mukulembeze oyimba bizzeemu tewali kyakutuuseeko kuba bambeera atikira nti oba baakusibye oba balina kye bakoze basaanye bakakasa kyakusa. Tewali kyatuuseewo naye kye njagala okugamba abantu nti obuvumu buli muntu muvumu. Omuntu lw'olimanya nti oli muvumu lwe lunaku lw'olituuka nga obuvumu bwokka bwe bulina okutaasa. Nawe ogenda kumanya nti oli muvumu. Bino ebintu abantu basinga batya nnyo okufa. Abantu bangi bankubidde amasimu singa yali amini singa yakusedda mujja kufa biki biki. Nfa yeyawukana n'omuntu yenna asobola okukola ki? Asobola okufa. Nze ekyo si kyentya. Mukama bw'akutuma omulimu kiri akwambaza ekintu kimu nti addira gwe n'akwambaza obuvumu. N'oba nga gw'ogendako omulaba nga tatiisa akwambaza obuvumu obukyogera. Nze nange simanyi buvumu gye buva naye olw'okunyigirizibwa okuliwo engeri gye tunyigiriziddwamu otuuka n'ogamba nze babala baganya okwogera ku lw'abangi kankole ki kanjogere. Kabe Pulezidenti Museveni oyo waliwo ekyamunyiga ku biseera by'obuti n'agamba ekijja kigenze kankole ki kanjogere. Muno mu nsi muyina okubamu abantu abeesaddaaka ku lw'abalala. Nze mayinja ku bye nnaakayimba ne ku bye nnaakakola sikyadda mabega. Nze neesaddaaka dda era neetambulira oba bali nkuba ssasi oba bali ntomeza kimotoka kya musenyu simanyi. Naye nze era mbakwano bwe baŋŋambye totambula bw'omu kati engeri gy'ova okwogera bino tutambule mbangi. Ne mbagamba ne bwe tuba mu bbaasi nnamba nga baagala kunzita bansikayo ne bakola ki ne banzita. Naye music tulina okuleka legacy so nina okwogera ekituufu ku lw'abantu abangi kuba basinga batidde ffe nabwe tunaatya ani anayogera amazima. Naye nga mbizeemu olishu ogenda dulonkinga. Nze ng'omuntu nja dulonkinga. Nja kusaba permission kubanga simanyi lwaki lulina kibi ki. Kubanga bwe luba lubi mwaluwulira dda temululina masimu gammwe. Neyaluwulidde kibi ki ekirulimu abalanga babakkiriza ne balonkinga. Naalisabye baleme kutesitinga ate kunyigiriza bintu bya buswavu bandeke nange ndokinga oluyimba lwange. Bwe kiba nti jjo omukolo gwabadde gwa NRM nabo ne basanyukako. Nabo bajje tusanyuke mbivvulu. Nabo bajje tusanyuke nabo bajje n'aba opposition bajje tusanyuke naye bandeke ndonkinga kyemanyi ngenda kulonkinga oluyimba. Bitabeera Museveni wali ate gwe wafuna obufo mu people power twagamba obufo bwakuweebwa otandisa exercisinga bwotyo oba abadde ku bibi bwomuntu. Nze kennyini we mantambula olaba ekifaananyi kya people power kati wembeera nsobola ogipromotinga people power ya fena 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 ne Bobi Wine asobola okubeera Museveni waali kisinziira anonyeewo ki eyo y'ensonga so tamuwalana naye amuvuganya. Isebo enyo akasemba akatale kati bafani ba live wire eri bafani ba live wire banange fena live wire okusoka mbibaza olwo kutumbula music kwa bana Uganda ne muli mu Uganda mutumbule eddembe lya bana Uganda eddembe lya tulina
obale tunonya tuina fefenyine deme tete kuweba buwewa wabula olirwanirira n'olifuna tulwanirire dembe kulwa fenna era fenna kulwa dembe kimba gama nti tuweba vumu leka gama nti gundi ya ino chikola enchanze nyinzi okuvawo ne manye mugongo gwange wali ujawo mulala ali chikola fenna tuweba vumu tusobola okufuna dembe le tunonya beba linyo I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Oh, okay, yes.
Mayinja.